basibe olw'okumala obudde bwa kkooti. Omulamuzi ow'ekitiibwa mwebale nnyo ssebo okulamula. Kisaakye yasooka n'atwalibwa mu ddwaliro e Mulago gye yamala ebbanga lya ssabbiiti biri ng'alumizibwa obulwadde bwa kkookolo. Abasawo bategeezezza oluvannyuma nti Kisaakye yali mu bulumi bungi nnyo ddala era nga kyali kijja kwetaagisa obujjanjabi obusingako ko bwe yali afuna mu ddwaliro ekkulu e Mulago. Omu ku bawagizi be Dr. Kiza Besigye era nga yeegasse n'omuloodi w'ekibuga Kampala Ssaalongo Erias Lukwago era Kisaakye n'ajjibwa mu ddwaliro e Mulago n'azzibwa ku ddwaliro lya HK Namuwongo. Nga wabaddewo enteekateeka z'okumwongerayo emitala w'amayanja okujjanjabwa. Abasawo bategeezezza nti ng'aggyeeko kkookolo yabadde alina ebitundu bye mu mubiri munda ebizze nga biremererwa abasawo kye bayise multiple organ failure. Era mu kiseera ekyo bino bye byali byavuddeko obulwadde buno koona obulumi obungi obadde bumubonyaabonya. Kisaakye anajjukirwako ennyimba nga omusajja agwana mu ccupa gye nvudde tebibadde birungi kinaigeria kandaha n'endala nnyingi. Abadde era ayimba nnyo ku mikolo egy'okwanjula n'embaga wano munda mu ggwanga Uganda. Omwoyo gw'omugenzi omutonzi agulamuza ekisa.